balamusizaako mwe bale kubeerayo nsuubira mbuli bulungi obulamu buli butya Ugandan lifestyle kwe tuli 07788 795 Rose Construction zekula kuya kuzimba Vincent Segawa eyafuuka Lukman Segawa omukulu ono yaakayingira obusira mutanda bwezaamu yadde emyezi ebiri ayinza n'okuba tamanyi na mitendera mbaita kusala bulungi sala ne ziggwayo bintu bingi nnyo byatanayiga mu busiraamu naye ate gye yaakava gy'amaze emyaka asatu gy'akulidde gye bamubatiriza ate ali mu kukolokotayo emyaka gya Vincent gyonna egisukka mu asatu emabega agimaze musajja mu Katoliki agimaze Christian juzi wano lwalabikirwa lwafuna ekirowoozo nti kasiramuke n'afuuka Lukman olwakyukira n'afuuka Lukman n'aba nga gy'avudde alaba ng'awabye ennyo abaganda baalugera nti akivaamu yakiyita ekyato omukulu ono olw'okuba yava mu Bukatuliki n'afuuka omusiraamu Obukatuliki atandikidde obuweebuula emyaka asatu agimaze alya Christmas ng'era agijaguza buli mwaka we twogerera tekyagala kulya kigambo Christmas emyaka asatu Vincent Segawa agimaze akimanyi nti Yesu azaaliwa Christmas sebo olwayingidde obusiraamu yasoose otugamba nti Katonda tazaala emyaka asatu agimaze bamwagaliza Christmas ennungi basiraamu n'abatali abasiraamu abakatoliki bonna n'abatali bakatoliki buli omu ng'agimwagaliza Christmas nga nabagi baagaliza twatuuze ku luno mulundi nga tayagala kumanyayo muntu yenna amwagaliza Christmas era ng'agivumirira nnyo nga n'abagikuza abavumirira ebintu by'eddiini bizibu sijja kwagala nnyo commentinga nnyo ku bya ddiini kuba sirimu na ddiini era nange sib'eddiini sibitegeera naye ku ntegeera yange eya bulijjo esookerwako ndwawo okuwulira abasiraamu nina abasiraamu mikono gyange bangi abanjagaliza Christmas ennungi nina mikono gyange abasiraamu bangi abakuliddemu obusiraamu ka Christmas bwejja bakijaguza si mu ddiini wabula they celebrate olw'okumalako omwaka olina abeera abeeka n'afumba ttooke ebiceere biki biki na celebrating olw'okuba alina banne abakatoliki oba abaaba kubalukole n'abalala naye kati abatunga Segawa Vincent abaumba tutu wakagenda mu ddiini tomanyi na principles za ddiini oli mukumanyira ddiini gye wavaamu olwo singa tewali mukatoliki wantegedde obusiraamu kyeki man style up abatunga Segawa temusana mu society obakitegeera society yakyuka dda ebiseera biringa idi bwetuuka natyango beera bajajja wange eyo mukyalo eyo samuel naye ng'abantu abali katundu ako aletwe 2000 zaabo nga tukula ebiseera ebyo idi nga bwetuuka abatali basiraamu obala abakkirira mu nnimiro okulima bagenda mu bisenyu kukanula nsiko abasiraamu ne bakola ebyabo kyekimu nga ne Christmas bwetuuka mikono gyange abasiraamu bakwata 10 kugenda kulima abala ne bajaguza society egenze ekyuka tekyali wali we yali etya byagenda biggwawo mpola Christmas bwetuuka essala tulisala lumu omusiraamu adde wuwe n'atagenda mu nnimiro wabula n'ateekerateekera famire ya kamera akatono akeefaananyiriza kukana abakatoliki ke balidde oba abalokole naye n'ajaguza ne banne n'abaana be Christmas mu mpola mpola ne balya bulungi baagenda bakibizuula nti Katonda waffe y'omu just ensinza yeyawukana tewakya nnyo ku bintu byakuvuula madiini luli ng'omusiraamu okugenda mu chaachi kizira naye kati bagendayo ng'eriyo emikolo egiri official n'atuula luli ng'omukatoliki okulaba ku mawuledi nga tolina ntalabuusi naye kati omukatoliki omusanga mu muzikiti eno basaala atudde bakola byabo ase ensawo etuuse nti kati we celebrate Christmas together
abamu bagiselebratinga mu ddiini aba ne baselebratinga kumalako mwaka ne bakuba emmere ne banyumirwa ebyo byavaawo yiddi bwetuuka tujirira ddala bubi nnyo gwanga gwe Emmanuel naye ngaenkoko yasomye mukitegedde so kati abatuuka Vincent Ssegawa abawumba tuwutu abatamanyina kiddako tona neddi tona najimala myaka emyezi ebiri tena kubukala wantu wonna oli mukola kajyanyi ogivumirira muli bantu bakika kimu okitegeera nemikomyuti zapite musanamu kubanga toyinza kudda ku ddiini gy'okuliddemu emyaka asatu n'ogivumirira omaze emyaka asatu okuza Krisimaasi essaawa zino olaba nti ebadde embi Vincent kiki lwaki mutuswazanga bwe mutyo gwe omuyimbi omulamba masita mube siriyasi ku bintu ebimu nze wasoma byo